Meeting z'okwanjula kwa Pheobe, Dr. Halimah, Chairperson wa meeting, aleese bwino, byonna binyuma byaddeko masaawo mbikuleetedde, zaali the boss lady, baamubye God we yenna n'ebintu ebirala bingi nnyo, byonna mbikuleetedde masaawo, ate avieta ayanukudde abona abamuvuma kula alien skin. Wasuzwe taasibeta gwe n'omulungi amplidiza all channel media kwali subscribe for more updates, like, share and comment to ira video. Kunyiga notification bell obenga notified brente ka video empya. Ngena kutandika ne meeting za Pheobe wamu n'omu husband we Nzora Juma omuchotala. Banange batandise dinner meeting zi era Dr. Halimah ye chairperson owa meeting zi era nga ffenna bwe tukimanyi nti tebeva ku kiddo Dr. Halimah ne Pheobe tebeva ku lusegere bamukwano nnyo era hunjugirira Dr. Halimah ye chairperson wa meeting zezo naye nga yavuddeyo n'aleeta bwino byonna byonna nga bwe byagenze mu meeting n'ebirala bingi nnyo gena kubeera ng'obyewulirako mu maaso eyo. Munange twatandise meeting z'emikolo gya Pheobe. Twatandise dinner meetings z'emikolo gya Pheobe. Awono mundabye ndi mukubo ngenda nena badene program nga bbiri atenga za nsonga nnyo nga wafe munange bampise tuinayo ka meeting ya katini tini kale ngambe ntia get together. Yes, tusisinkana fenna ne tumanyagana ne tulira wamu naye atenga nino genda yo nga atenna no genda ku mikolo. Obakale kanjiite meeting, kadina meeting, nga omanyira abagagga tusinkana mbifo bya bay, ne twogera bye twogera, ate munange, awo no mundabye, ndi mu motoka ne haji wange munange, antwalako waffe, ayina tukiriza, munange, omusajja yenna ow'ekitiibwa, ayina okudroppinga omukyala yenna ewaabwe ate gye bamuzaala, okitegeera. Awo no munaye tuli ku northern mwena mugimanyi. Oluguudo olwo munnange lusalako kagundi ka distance awono tugenze awono tukutte ekikubo nga omanyi nodhani tuliriddawa tuli Busega awo tutuuse Busega ate impete nzire miti yana road yewaffe munnange yewaffe munaye gye banzaale wali kitange munnange tutuuse ku gundi awo ku nodhani tutambula tugenda waffe kwegamba ekkubo lyabadde kalu nnyo. Naye nga emikolo gyo gituuba awo tuli ku nkulungo ya kubwa gundi Busega tusalemu wali tudde wali Bulenga abamanye waffe mumanyiyo munange tugenda naye nabadde nga mpulira nga tayagala gena naate nga nno genda okusooka waffe awo nno tutuuse waffe natuuse leeti ng'okulya munaye kwatandise dda awo nno munange katuveeyo tudde ku nsonga entuufu awo nno munaye neekwesa eri emabbali ntuusiza ku ngoye nyambadde engoye z'abasereebu mpale biki naye bannange kitange n'amala ndaba kaba kaweddemu nina okwekekako eno ewa neiba neekweke mu mmotoka ya muganda wange awo ntuuse ku ngoye ate mmale ŋŋende ku meetingi nga tukyagenera ddala mu maaso era ngenda kubeera nkutwalira ddala butereevu ewa Dr. Halimah omutesitesi wa meetingi kalabalaba. Banange njogere kindeke ki olina mukwano gwo alinga Dr. Halimah tugeze nga bw'okola emikolo nga bw'obeera n'ekintu ekyessanyu akuyiwirawo omubiri n'akubeererawo mu bulingeri n'akussa ebirabo eby'okumukumu n'akussa sente ez'okumukumu njogere kindeke ki banange Pheobe is so blessed kyenyinza okubagamba Pheobe alina omukisa Pheobe ayagalwa bisigiza abantu byonna byonna byebamuvuma biki byonna abawa deaf ear n'atwala ekyo ekyokubeera nga alondawo ekyokubeera nga musanyufu ekyokubeera nga ayina essanyu. I can't wait okubatuusaako emikolo gya Pheobe era nsaba Katonda akkirize emikolo gya Pheobe gitambule bulungi amwessanyu ebbanga lyonna kubanga mwana muwala ali gyoli ayagaliza alina emikisa ate nga muwala mulungi nnyo kwegamba buli ekimutuukako akisaana she deserves it. Katweyongereyo ku paati eddako ate tubeere nga tweyongerayo. Awo nno munnange mmaze okukyusa engoye tugenda ku meeting ezisooka ez'emikolo gya Pheobe nabagambye eno dinner meeting erimu buli kinnologo awo nno mundabye mmaze okukyusa ndieno kumotuka ya brother wange ate no munnange ya ino kuntu alako kudina meeting haji yewe yandese waffe nakola ate ni yeyongerayo
okitegere kintu ekyo awono mune ndi mkwe snappinga okubira ne brother banange yakola amna chondo kintu chanja ulo ate munaye brother wange kutumideko onjagala nyo ate ngonjagalira ddala big up awono munange tuli mu moto kebinya bye kampana na mumwe nambimanyi ebele nali nzimbi kwegamba nakawere bele dene tutu semukubo munange tugenda awono tufuluma mitiana road tudda side eri ku northern mtuto tugenze tugenda nayenga munange ndowoza ngera womanyi buliwola bo mugole muwe kirabo buliwola bo mugole muwe sente ningamba yeba nange ekirabo kya Pheobe ngera kigulawa okitegera ate yabadde boxing de supermarket zonanzi gale bishine ngamba haka ngende kalifu awono munange ndi ku golf course ngera we mugiraba tuli mukutambula ngera gera ali ku garden stay mvewo ngende wali ku kalifu mfune kirabo kya Pheobe banange buli alaba ku mugole nga natera okufumbirwa oyina muwe kirabo badia munange ate nzu yao ntuse ku garden stem na mujimanyi tugenda ali ku kalifu tufune kirabo kya bana yobange na muwa kirabo kimukama awono ndi mu bidowoza obate kati muwe kirabo ki buli wola bo mugole muwe sente muwe kirabo asigale mu vibe pake mikolo wejigwa okitegeera awono mwe na mu manyi wao munange tu olugudwa lukalu nnyo tuyingide supermarket banange batadde mu nebitimbe ba Christmas batimbye Christmas awono nonya kira mugaba wakati mugulire kanu kadolu binto akomwana gwalizala omwana agenda okujanga ate ebitabo byamusooka yodda ningamba yebanati kati mugulire ki nayenga supermarket bagitimbye timbye ebimuli muli ngoyinzo gamba Christmas yonna eri mukalifu munange nonya kirabo kyempafibi naye mama budoli binto babuseera kadole kamu ka mitwale esatu noyo nezigwamu awono nonya kirabo ngamba asige na kumwa bukopo kopo bwa laiso obwo yadde eno mukalifu babuseera akopo kamu ka mitwalo nga jije ebiri okiwulira nonya nno kirabo kyempafibi ngambo bamuweeki banange obamuweeki malofu nekirabo tufuluma ekirabo kikyawo kirabo kya Pheobe tufuluma tugenda ku location nje nateseza munange tuisawo mukantu kirabo nange njagala akasawa ako banange njagala akasawa ako simanyi nakumanya yakampa yonna gyoli webale munange tufuluma lwe twafulumye tugenda ekifo kikyawo mwena mukimanyi 4 points by Sheraton muna ekifo kirungi nnyo kugamba buli kintu bali perfect naye munaye mwatu wadde omere butono I complain mwatu wadde omere butono ate kusente munange kusente twawadde nyingi munange tuweta ekifo ekyo muna ekirungi kini wantu abali class ne wolekaana otya nga womanyi vibe ne wolekaana otya omuntu aswa kusamalira mukoze eddoboozi lisigala awo wennyini awooli munange nno tugenda kuyingira basikali balowooza tutambudde ne bomu batuyimiriza batugamba mugule kano mugulewo wano mugulewo wali munange asikali batukebera finali ne tuyingira munda nze nasoosewo nno mba members bonna gira bw'omanyize eri mukwasi wa budde nze nasoosewaawo nga ndi mukusnappinga gundi awo nga tukyeyongerayo nyongera okujukiza ba upcoming brides ndowooza mukopa omugole bw'omulabirako mikwano gy'omugole aba famiri y'omugole bananga omugole mumuwe ebirabo omugole mumuwe ssanyu omugole mumuwe vibe kuba akaseera ako aba yeetaaga ssanyu aba yeetaaga abantu bamwetolodde nga bamuwa mirembe bamuwa ssanyu bamuteekateeka bamuyoyotayoyota kwegamba nga nasala njerere okubeera ng'afuna emikisa ku lugendo lwabeera ate nga agenda okwolekera olw'obufumbo w'obufumbo ffena tukimanyi nti tebubeera bwangu mubeeramu ebiwonvu n'ebiko ne just kubeera kugumiikiriza nakusaasirigana nakusaba nnyo Katonda katuyongere ku paati endala ate tube nga tuyongerayo Abamerika bayingidde mu kizimba awo sokola abaana abo bananga ate abaana abo bayinza okwambala kale zifaanagana banange abaana abo mama akinga laba omwami laba omuwaifu banange ate mama akinga munange kansooke nkuzeeko mabega katono munange nze nasoosewo mu kifo ngera womanyi nze mukwasi w'obudde okitegeera ekintu ekyo munne twaddayo ne kamiitingi akati ningira bumanyi abagaga tusinkana mu bifo eby'ebbeeyi ate munnange ne tukubaganya ebirowoozo munnange ate ako nno okulaba ka menu
Eh, usikani ingida au muna nge nino nako za maru. Kate ngweri, muna ibatimbe Christmas chizimbe chona. Awono ndi waweru, baga mamuli wanga sibalaba, mujemba tuwale ili na muji tuwa tude. Uchite gerechi ntuwecho, muna nge nino, gaba nafe batu useda, muna nge Pheobe mulaba, afutu seya onolenzwe mumotoka. Uchite gerechi ntuwecho, ate Pheobe nakuzina wafunye sende, nze simanyi. Omukwano gwakunyiriza omukwano gwakwerusiza abaana abutebeeta abaana batambula babiri bambala ngoye zifaanagana munnange ne tutuuka twabalinze dda munnange ate munaye twogere ebigenda okubeera ku mukolo tugenda kukola ki kyekyetaagisa awo nno mbalaba busoda nno butandisa okuyitingana nebeewamu awo nebekonawo obugiraasi munnange ate munnaye ne twogere bye twogedde awo byesasula bannyonnyola kino bwe kiti tugenda kola bati tugenda kola bwe tuti munnange nemmere neetuuka abamunnange fookulya kwe tusinga ddala okwetaaga munnange weita n'alyoka aleeta emmere fudu ku fudu fudu ku fudu naye munemmere yamwewooma nnyo naye ate mugaba emmere entono kyovula mu kavidiyo ako mwampulidde nga nkompleyininga mutukkiriza okupaakinga munnaye ate ebirabo ne bitandika nabagambye togeza n'olaba omugole n'otamuwa kirabo munnange Pheobe munnange twakusiimye munnange twakuwadde ebirabo ebyo lwa mutima mulungi bannange bw'olaba omugole muwe ekirabo bw'olaba omugole muwe ekirabo bannange tweyanziza mwenna abampeeredde Pheobe ebirabo bannange tweyanziza nnyo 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 buli wosinkana Pheobe muwe ekirabo kuba omwana awo nno munnange ebirabo biyitingana byakayitingana biyitingana bannange Pheobe njagala okugamba nti oli wamukisa oba tokimanyi naye nga bannange abaana abo bannange mwebale buli yabaddewo buli yajjumbidde bannange mwebale n'ekirala ffe tetugoba muntu yenna okiwulira abantu bagamba mweraga meeting muzitwala mubifo bya bbeeyi bannange bino ebifo mubitiira bwereere ba sweetheart jangu mu meeting obeereyo biki tetukaka muntu kubanga munnaffe omukolo gwaffe si gwakusonderwa kitegeera ffe tuliwo kusanyuka busanyusi ayagala tuwe atayagala byesonyiwe munnange mundabye muwadde ekirabo mugamba fumba mukwano fumba fumbira ddala munnaye nzigyeyo obusente bwe nabadde nabo bwa kaashi ndi mumuwa ku sente munnange kyane ekyo nkyagala nyoze simanyira kumanya nze buli we nkiraba ndabira ddala omwana oyo nga bannange simanyi njogere kindeke ki naye bannange fumba fumbira ddala fumba ono nga tukyagenda ddala mu maaso amaze okumuyozaayoza okumuwa ebirabo okumuwa ssente empitirivu nga bw'ozirabye yagenze maaso n'alabula abantu abagamba nti Pheobe omusajja mujje mu midiya omusajja mujje ku TikTok omusajja mujje mu mawulire banange abalabudde n'abagamba nti banange omusajja yatusanga batulabye ku TikTok okumala ebbanga lyonna lina era tebagenda kukkiriza kumujja ku TikTok bayina okumupostinga ebbanga lyonna gwe nayina abadde ali agamba Pheobe omusajja mujje ku TikTok mujje ku TikTok biibyo weerabireko ate omuko waffe mulabye banange omwana oyo yakolamu laba omusimbi okutotomoka naye nga bali mu comment section bamikwano mugenda kufa mbu mujje ebintu mu kamera buli kimu kiteeka mu kamera njagala bajjukiza nti mwatusanga ku kamera mwatusanga ku social media ngera twetimba okitegeera ekintu ekyo era tugenda kwetimba kyemanyi temutulaba nko nga tukutte video mbu sima tugeze mu toyi simanya katuli mbuli twebaza tufuluuta ne kamera okitegeera abayina ennugu mwembirabise ennugu fenjagalo bajjukiza nti mwatusanga twekwata video ngera mwatwegombera ku kamera mutwagalira ku kamera kati simanyi abalogo tuli mu kuswaza sitani nga mwavuma Pheobe bannange nga mwatuvuma omwana oyo ato mukomulabye wiriri dabanda waitress ali eri yegomba ki Pheobe naye nga ate obugole buwooma baana mmwe naye nga nyongero bajjukiza mutujje kwa akajanja simanya buli kintu okiteeka mu kamera olowooza buli omu banja batatwagaliza baddiya tebatwagaliza naye twagala bagamba nti bye mwatuloga biri eno bannange ffe bikola bukozi laba omwana biri eno bikola okitegeera si buli omu nti atwagaliza naye tulina okuswaza sitaani embo ebintu mbijje mu kamera lelelele nyongero bajjukiza nti tugenda balaga kimu ku kimu ate nga mugenda biraba lwa mpaka okitegeera ekintu ekyo as long as temutulaba nga tukutte video ntugenda mu toyi ate munnange
Bwatyo meeting nga ziwedde Dr. Halimah nga maze okunyonyola Doniasia bwati yavuddeyo n'avuma Pheobe na mulangira omwami we nga bwatalina kyalina omwami we nga bwali omwavu omuzibu tebalina na kye bagenda kulya omwami we amwagalako ssente nga byevuma ebya bulijjo mukazi wattu yomuvuma nga Pheobe bwali omubi mukazi wattu yegezaako okuba nga abimanyira naye nga omanyi tebimanyirika kwegamba ayogedde bingi nnyo amuvumye bingi nnyo binyuma byewuliriddeko era kambi kulageko erabire nti omusajja gwe yafunye talina future talina mulimo talina kiddako mu bulamu balioke badde mukazigo ku mucere balienge enjovu I there beat you oyo Pheobe ayinza n'okubanga awunya amatu tamanyi na kunaba byebyonno so abawagizi ba Pheobe neyongere ddala okubanyiza pakanga muwulidde bubi kansubire nti olwaleero muwuliridde ddala obubi ennyo kubanga jem she is blessed what is she is blessed naye okimanyiko nga bannayuganda temumanyi kintu kye bayita someone being blessed omuntu asabiriza abeera blessed abantu abali blessed be bantu nga ffe nti olina ebyapa by'amataka mu Kampala nze nazimba kwa nyumba ku myaka 22 eri mu district ya Busia ploti gye nasooka okugula najugula mu district ya Busia ku myaka 23 oba ntegeerekeka omanyi someone being blessed nkoti oyo Pheobe atalina wadde kiro yettaka mu Kampala yali blessed fatusula n'ebyapa by'amataka mu Kampala mu mayumba gaffe mowooza mbu omuntu ali blessed ng'amala kusabiriza mu bantu baakubira obulango kyokka kya nnaku nti nabo bamukozesa bonna ne bafuna ye masiki ne bamwayo 5,000 omwezi yebezzeewo nekabbaka Kampala enywera miguwa byeyino era ebiddako ngenda kuba mbikuwa mu vidiyo endala eddako naye nga tusaba Pheobe Katonda amutere obwangu n'emikisa mu lugendo lwayingidde nyongereko osaba yabala vidiyo yange to the end ne mulamba obulango nga temubusikipiza emikwano simanyi osimira ddala mwenna abala vidiyo yange ne mutwala obudde ne mukomentinga ne mulikinga simanyi emikwano nsaba Katonda bwekimusinga okwagala saba koze comment section etuwa endowooza yo ku butya busanze vidiyo okuva gyetandikidde paka gyesembedde ogisanze otya era oyiseewo obubaka bwonna bwonna bwandiyagadde okuyisaawo okyaliko olchannel media subscribe for more updates like share and comment teweerabira okunyiga notification bell obenga notified bwe nteekawo video empya.